Abawagizi bakonfuzinze Rema Namakula ewa David Lutalo, bakira obwedda bayita Kenzo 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 wali wona muganda wange gwe alaba Jamina Tugi ensonga munnange ate ne David Lutalo yennyini nnyini kw'ossa ate ne Rema Namakula munnange ate basaanikidde munnange Serena era nga Serena yo ejjudde ate n'eboogera ddala muganda wange gwe alaba Jamina Tugi. Kakati munnange abawagizi bakonfusinze munnange Rema Namakula ng'ali ku stage. Kino tukiyite nti nno nti kakati Rema Namakula nti nno yejjusizza okubeera nga yazze ewa David Lutalo okupafominga. Tukiyite ki? Tukiyite ki munnange gwe alaba Jeremiah Tuyogi? Naye nga Rema Namakula munnange ye yagenze mu maaso ate wali nga alaga nti nno ali ku bizinesi wali wonna muganda wange gwe alaba Jeremiah Tuyogi. Naye nga womanyi nti nno abantu ate bambi ate nga baagala nnyo okukamala ate Rema Namakula wali wonna nga abamu bakyakaza wali wonna ate okulaba ku muyimbi waabwe ng'ali mu kupafominga ate wali ku stage. Naye nga bwekiti munnange ate bwe kyatambudde wali ku Serena, ennyimba zo baaziyimbye era nga Love Commissioner munnange David Lutalo kw'ossa ate ne Rema Namakula basanyusizza abantu wali wonna ne badda ne mukati ne beegoma muganda wange gwe alaba Jamina TUG. Naye nga kasooke nkuwekoko olabe nga bwe kyabadde. Naye nga ebifaananyi byebyo nga w'obiraba awo. Wali concert gwabadde muzigo mwereere wali ku Serena muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Naye nga bwenti bwenkoze making sure nti no osubscribinga bw'obeera nga tonnaba.